nga basinzira mu nsinkano gye baalimu ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde eyayindira mu maka g'obwa Pulezidenti Entebbe, ababaka mu kabondo ka NRM bawagira ennongoosereza mu tteeka lya UPDF mu nnyingo y'E92 mu ssemateeka afuga kuno egenderera okuddamu okuwa kkooti y'amagye obuyinza okukozesa abantu ba bulijjo oluvannyuma lwa kino okusazibwamu kkooti ensukkulumu. Conduct by serving military personnel be tried in the first instance by the military court-martial with the right of appeal through the civilian court. Civilians who acquire specified firearms illegally be tried by the military court-martial in the first instance. Ennongoosereza zino ezisuubirwa okwanjulwa mu Paalamenti olunaku olw'enkya zisanze okusoomoozebwa ng'ababaka abamu balowooza nti zigenderedde mu kusazaamu nsala ya kkooti ensukkulumu. Omubaka wa munisipaali y'e Bugiri Honorable Asuman Basaalirwa agamba nti si baakukkiriza bannaabwe aba NRM okuleeta ennongoosereza ezikontana n'ensalawo ya kkooti ensukkulumu kuba tekikkirizibwa mu mateeka. Kkooti ensukkulumu yagamba oba osangiddwa na bazuka oba na mizayiro oba oyina tanka omuntu wa bulijjo tateekeddwa. Kkooti ensukkulumu teyawulawo kyosangiddwa nakyo oba musango gw'ovunaanibwa. Naye ate ekyokubiri nze nja kubabuuza mwennyini kiki ekyo kkooti za bulijjo kikitasobola kwaŋŋanga kye baagala okutwala mu kkooti y'amagye. Ye omubaka wa Bale County nga ye Honorable Charles Tebandeke agamba nti okuwa kkooti y'amagye obuyinza eddemu ewozesa abantu ba bulijjo kabonero akalaga okutyoboola obwetengereze bw'essiga eddamuzi kuba ensala ya kkooti ensukkulumu eba yankomeredde. N'amakulu era teyeetaagisa kutongozebwanga divisions ku divisions etulina eza kkooti kubanga emisango gyonna mu Uganda gisobola okuvunaanibwa mu High Court. Era divisions eza High Court zikozesa amateeka ge gamu. Court martial ne bwe naabanga eteekebbwawo tegenda kubeera n'amateeka gaayo kubanga kajja kubeera kabondo ka kkooti wansi wa High Court. Bwe batyo bano bawadde banna NRM amagezi obudde babumalire ku biragiro kkooti ensukkulumu bye yayisa okusinga okupalapalanya nga bawagikamu ebyabwe. Genda kukkaanya n'anteekateeka yonna ereeta ennongoosereza mu mateeka nga gaawukana ku kya kkooti kye yasalawo. Nti kkooti martial erimu kigendererwa kirala kya kukuuma bigendererwa bya bwannakyemalira n'okulaba nti ejja kukozesebwanga okuzannya geemu zonna ez'ebyobufuzi kubanga omuntu bw'atwalibwa mu kkooti martial olwedde aba amaze okuba nti taweerebbwa ddembe lye lya bwebange okuba nti awozesebwa mu bwenkanya. Ye omubaka akiikirira Uganda mu Paalamenti etaba amawanga g'obuvanjuba bwa Africa nga ye James Kakooza agamba nti ekyakoleddwa kirungi kuba kiwa omwaganya abantu abawozesebwa mu kkooti y'amagye ate okuddukirako ne mu kkooti ensukkulumu bwe baba nga tebafunye bwenkanya. Okukola omulimu gwazo obulungi kyetaagisa okukola bino. N'agamba mu nsonga read judgment judge yewa nti bwe muba mwagala okukozesa abantu mu kkooti z'amagye mulina okubeera nga mulina abantu abakugu mu by'amagye kubanga zino kkooti za wansi. Kinajjukirwa nti ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi oguwedde kkooti ensukkulumu yayisa ekiragiro ekikugira kkooti y'amagye okukozesa abantu ba bulijjo kuba kino kityoboola eddembe lyabwe. Frank Kiddu yakusakidde emboozi eno ku lwa KSTV Agale.